LMfilms. Wagenda kwesitera mugezi nnyo era kye yakola kyali kikugwanidde bwe yali akutwala ku mulimu yakugamba atutte kansala wa mu makage oba mu bintu bye byakola bwe yali atandika omulwana yamala kwebuuzaako ye gwe wali olumirira gwe yali alwana omuyita oti alyose n'akugoba newemba nze nkugoba ate Sitera kwolwo teyayiiya mufo ky'okugoba gwe yandikusettinze oba masini okusekula nekusekula akatwaka akavaamu ebyekisulu ne kakubya byatala n'osooka okirabamu n'okiwuliramu kumanyira manyiro bakutwalira kukola mulimu mulala olwo yali akoze nsobi nnyo bw'aba yali alwana oli taata wa mwana woba wali okimanyi byali bukukwatirako wante mulumirira ebitakukwatako lwakuba yaseereramu katono nnyo gwe wali wetaaga kubeta ento gwewo esiriwaza kojja mbadeja ina byekugamba sokokomewo mpa obudde nnabirabyekati lekyo kankubuulire kino toyina kyoŋŋamba kweyendabikayo gwe ng'okunjubuse bwotyo ddala olinga akabulanketi akakadde sisobola gwe kubaako na kintu kyensobola kwogera naawe yadde okubeerako naawe akatoni nnyo bwekati mukwano eyendabika gyolabika mbombo mbadde nina kyenkugamba mukwano okwanyiza biki kesiriwaza ggwe woggwako wennalaba laba obukono bwe bukwanamye vane wano ogende Bana wano ogendo yinza notufako wano linga tanali ameno kugambe fa. Wano ogendo. Kesi liwaza kaleta wano obusirusiru. Bana Sitera lwakubata tamanyi katondo ono senganze yankubira kusimu gwe kakazi gwe mwanta madagwe. Nandi mugambe ndukolero olukwe nawe nofa nugwawo. Kesi liwaza. Sitera yandikunzitidde gwe njagala mwenna mufe bufe mubwewo kakamanyira. Musaana kufa mwene mugwawo enseno nenjisigaza bwomu. Kamanyira. Yee, Rachi Mada. Onazim Patozimpe. What did you know? Son, let us talk about a toga baby gambo binge. Kuba obudde nina butono nnyo ddala kye njagala kiri kimu kwata ssente zange ze mbadde nga nkuwa ng'oŋŋamba nti omusango gukulimu ttaano zimpe madamu mbadde nsaba mpulirizeeko bulungi tukkakkane nkuwulirize kwata ssente zange ozimpe ofulume wano mirembe stone omanyi sitala kikyasobola okukola madamu ekyamazima ssente ezo teziriiwo zonna nga bwazimpa benezikola nenziwa abasajja bakola omulimu gwe wantu Sasigaza yakuwa denusu yobula masiki yebita. Wazibawa? Iye. Katuwa wazibawa, rajichi imbali wa gweru alia utala. Ngati programu zoyo msajja zonazona nazigamba. Stoni ya galo msajja yanziteba nangi. Madam, echama zima msajja wenageza wako kubanyo nyola anti. Muntu ya enzo kubo ugula beliaba antu wabalala. Nini vangamba boche bakula bachimanyi. Zati wali abalagira chakola.
teri abantu mambu genda kuwata chimba ya teri abalagide nti kati afurume abula nga bo basazeewo agira afuruma theni nga ibanonyereza balawe wochi wochibanga kitufu kyebatebereza abadamu bamukwata kuwata ina wenza nakubabu kati ne sebo sifude obabo be basalawo bani asalawo sifude zezange zagala sebo togenda zanyira mu sente zango maliga genda wotu madam. Now you can do it with you. Bobo, what can I pessimism about Kuyo or Cassavian Yam? Jagala sent his arm. Now you can do it with you. Vida Vida. Muko njagala ompulirize bulungi era otegere bulungi okuva n'olwa leero njagala otegere sigenda kuddamu kwesigambo byonna bigambo byonna byongamba kwa bigambo byongamba byonna tekuli kituufu wadde n'ekimu mukati nawe saagala weesiriwaze saagala weebuze magezi weefuule ddala ddala omuntu ataliimu yadde akonko biki bye nali nkugambye nti nga bya bulimba ugwe okugjako weenoonyeza bibyo naawe anti ebigambo naawe byakozi kyerabira omugambi wangamba nti alerio bulogero mpita miaka nyo wangamba nti mutabani wange bagenda musibe miaka 10 nebe siringanya ebe siringanya yo kati wetuogera ku wuye yakomiyewo ngenda mutandika nti era ngenda mutunula kontia he naba mutufu laba kiba kiraze ti sina buvunanyizibwe iri jali ii nayo oli mubi mubukoli mubi ndi mubeche oli muveko ebibye bikwatirako. Muveko muveko bagambye nti nogwe buli kizibu kya muntu ojja kimala bakugambako mbuno buli bizibu byanaafuna gwoyi n'okubiyingira mu gwo gwobyemalire tolowooza nti no buli muntu agenda kubeera wamala ebizibu bye gakulemye kwetikka musalaba gwo buli omu yeetikka emisalaba gye so tojja kulowooza nti ojja kuyamba omu n'omu buli abaafunye ekizibu nange kennyini bwe mbanga nfunye ekizibu tofangayo okunnyamba nimuku oli yamanyi tuba tetulaze buvunanyizibwa kuba tuli bantu bakulu tetufuddeeyo oli mutabani waffe mwana waffe naye ebina bina tubyogera sigenda kuddamu kwesiga kintu kyona kyogenda kyobungambi nonimbalimba nti bagenda musibe emyaka 10 nida bulaba obuswavu bwendiko kuli okusobola kwennyini ngenda mutunulako ntya nemu njagala oyogera amazima njagala oyogera amazima diwe nakugamba nze nti bagenda musibe emyaka 10 nze nze nali kyogeddeko nto nali kiyisizaako mukama wakange okujjako mwagala kuwayiriza buwayiriza bantu nanani lwolunaku lwali lukedde ne ngamba mbuno baba agenda musiba emyaka 10 kyava mu nze musala bigambo bye wanji iye nze sikikugamba ngako twawe wali kodinga nga mbikugamba olinawo wabiri kodinga nti nabikugamba kujjako okulumiriza obulumiriza muke essaawa zino ogenda tobingamba ngako sikugamba ngako kigambo yadde n'ekimu kakati muko kati webituuse ebintu bino nze ngenda kubivaamu kubanga ndaba gye biraga bigenda kundeetera obuzibu mu maaso nze kanve ku mulimu ndekulire ŋŋende ula bulungi kubanga we ndaba gwe kenyini toli mwesimbu gye ndi owaye siri mwesimbu gw'oli mwesimbu nyo gwo mwesimbu ennyo ndowooza toliangako wano ku ssente yakiri wano toliyanga ku bibbe wano wano mu kampuni ya mutabani wo ndowooza tolina kye wali okoze sebo oli mwesimbu ddala ddala buli byokola byonna bya bwesimbu tolyangako ku ssente y'abano tobbangako wano tetikiyotegeeza mu ekyo anti ogambye ogenda kwegubakanegube ŋŋende gwe yolesa omutwe gwo omukalu yolesa eddebe ly'omutwe era ogeza ogambe nti no weegobye wano oba gwe tokimanyi nti buli lw'otandika emize egy'okubba olina kukimaliriza paka wekiggwera bakuwaanawaana ndowooza kojja olabika omumanyiiko saati omutima ogubulamu togufungulanga bulungi gulaba bakuwaanawaana gwegeza bugezo ŋŋambe nti kutandika n'enkya siddamu kukola ojja kutegeera ojja kutegeera kye bayita kojja owa ddala omutuufu pozo yagala gwe otu nkwabwa zo yiste ne woko manga ne chikuzo yira tukene kuzi chichari ya chikendi ni wacho kubabi nesende zo gamba sigo wazimpa
Siguwa mpanga sente. Welewache wazikuata, welewache wazikuata. Nguwa binyingi zambu, zanile chendiba jiku. Nalizi kuwa walio ingi la wano mkampu ni baku. Kumutaba niwa ya kugamba kumbu no wano kojaya agaba sento. Baba kugamba tino wano zena nyini kugaba misari. Walio ja wano tewa kulaga mkama wera bubibwe wali kuzunda. Walio zikuata nganku wanga kuwazaji. Zikanzile South Africa bino bikoji. Kanidile South Africa ndebelelejo. Sisi ubilango sobole okubuka wano nodde South Africa. Ugwe. Tewete kanga kuchindu cheba ito kunyagulula. Ila wabango manyechi tutuachi tandika fenoi na kumala kuchimalireta. Nui ngoli no mutimu wa movi. Kujangoli movi. Bulijonda. Senezi wampanga no wali oyo nkema bukemi. Hatisho yagala, oyagala kubi nkuzaru wampaka. Hey, wali ola vya yo mubi ya bango, mubi ya roma nyawa neva jamweti. Kati ugwe. Siri wala. Mbago wakakatuwe kakukukukuli gadala temutemuli magezi. Njate gira ndikika kufana nilanga kensene ni radalo te gira ngansene. Nanti weba ya gude yesu liketi weti wasomu to gweso kayo kula virobu siru. Na wenda bobu siru wanjabu kumalamu. Niyoli mubi. Ndi mubi goli murungi. We siri waza siri waza. Sisi sa usafiri kanga chansita. Eee. Wachi wadja nubila wanuwalita wanububi. Gwe mizemi biji walito ya gala wachi walio jiingira. Kute wale mubi. Gwe te wale mubi gwe. Nanti wewe mweyo geza. Mweye sima nyibi chabantu bagenda tubangera wakulu olimubi. Nye yorabika wale mubi. Na ye gwe waku wana gwe. Baba wana kwe siri waza. Gwe wefula kaumba tutu boti. Ogezo ove kumulewa. Kasito kutela boti we papa. Uja kulava. Uja kundava. Gojiro londo bari. Chimba, wechi se mubibalo byange. Kale singa Katonda ya nyamba ni nkutanga chayo kwa msajja kwe. Mtu yanifunye ku mirembe. Kati sewa wakomyo wabwiru. Uwiya na uya gala konsta. Kali katulabe. Kosi rutwa semba yo kugira wakamba chi. Tolowo zanti, gwasobolo zanyi mizanyi. Emizanyi onze kabaka. Woko mate guwe ntandikida. So, if you want us to, let us play. Now it's time, katulava nyasokani. Zetokenda kune mesabi njagala. You either die or I die. Senga, Wanji. Ocha bayo. Je ndi rwanga. Eh mugabo. Rwanga ocha rwanga. Eh sina chabu. Jangu tulie. Eh. Ndeze no buzimu. Bana omanye bya tuse kumutabani wange. Mbo kuvalo ba musiba. Ebintu bikambu wadde.
Kandi kino kivaho kiri kiddawo. Mwevulide. Bia chanze chanze buli kimu. Rwanga. Chogamba oli serious bwotyo. Nazi kuno omuntu twamuyitanga ne tumugamba jangu tulye naye ngoba osaga. Ezi tomanyi. Ebyange ndindi. Ato inzo kunsagira konze Rwanga bansagira ko kubyo kulya. Nze mmere yange nale nafumbyo yange bwom. Neno nawe sega wabana oli mukujukuju amagezi oyina manji akatera emere y'omuntu omu eriwa abantu ababiri akati yango kale tutule tukaba nefe kwati dao chichi wafumbye bichebe nafumbye bijanjalo na chapati ngompita anti ndiye bijanjalo kakati nno mukazi gwe tojja kubana magezi oyina magezi nze nkubude todanga mwo kumpita ngofumbye bijanjalo olaba nembwa etakola teri ya bijanjalo ndi ateze Rwanga akira ne pakasiza era kati nno kino kiyige olulala todanga mwo kumanyira abasajja bakulu nganze ngomuyita anti jangu tulie ngate wafumbye bijanjalo weteketeke rono danga mwo kumpita obenga wagerese ka kanyama kubali awo mpitanga nja kuchama buchami na ebine bijanjalo tebiyinza kumalira budde Choka Rwanga. Choka mabade serious bwotyo. Era senge badde nyama. Badde manyo saga. Naye kakati. Sigenda kukulwisa. Tomalira budde na mujanjalo gwo. Kangenda je mbadde ndaga. Neyigire. Anayonga tujja kulabagana. Tofali. Aba nnaye mukatonda yakonda omusajja oyo. Tolya bijanjalo tata. Kojja. Okimye ki wano nga mbadde sikusuubirawo wano. Nze saakolagana na muntu gwe tutakwatanganya birowoozo na bwongo. Bannange bantu mwe mwantama. Owaayi twakutama, twakutama. Kyovola basitera ng'ogenda kubonaabona gwe, ogenda kubonaabona kubanga ogasa ebintu ebyo. Ogasa ebintu ebyo. Naye ebintu ebyo bye nkugamba ebiri ebyo gwe w'otabye ejjemu, w'otabye ejjemu. Nga biki bye ngasse. Gyebigenda okukomya ogenda kubira. Biki bye ngasse. Ogasa obutono obusiru. Obigasa wamu bye bigenda okulabya ennaku. Kojja. Wazano kutandika kunti obola w'otyo mu budde buno. Kye wazokola. Mbala biri tambula onviire. Tambula onviire. Tolaba ng'oli musiru. Talaba ng'oli musiru, muli musiru ddala, oli musiru nnyo emirundi kumi. Ate oli musiru nnyo oli atategeera ekiwumba tutu ekyereeta. Ogambye otya? Ntambule nkuvire, oli musiru totegeera. Ntambule kuvire ng'ende obadde omanyi ekindeese, Soko ng'aye mbutambula omvire. Kwegamba okula obusiru bwo obukula. Mbutambula omvire. Gw'omanyi ekindeese omanyi kyenjiza okubuulira nze mala gayita wano. Sebo neyagalirako olw'okuba olaba oli wakabinyo kubanga wazimba zino zihoteri ennene ez'amaanyi ennyo. Lowooza gwe siteera gwe bw'oteddeko gwe kuddamu magezi gwe weefuula neefuulirako. Biki by'otegeeza kojja nga sikutegeera? Kati ate lwaki obadde ngamba ntambule nkuviire? Obadde okimanyi nti nno kiyimba baamutadde yavudde edda mu kkomera kati ali bweru. Obadde okimanyi ekyo? Ekyo nkimanyi toŋŋamba. Ndowoozaolaba awoza toŋŋamba siteera gwe okyepanka olw'okuba buno buli obaotero kwe wazimba olaba olina w'amaanyi nnyo ssaawa yonna wano eno oteroyo weeri wano wasobola okufuuka ekintu ekirala era ssaawa yonna wagenda kubeera kifo ky'abakungubazi kigenda kubeera kifo ky'abakungubazi wano kojja gw'ogira weepankapanka ogenda kulaba wano weobadde weepankira wano ng'abakungubazi bakuŋŋanyawo kimba yakutegeera bulungi nti nno gwobadde omuwaako obujulizi mbu yatta abantu olowooza takitegeera okuva lwe yakulumba yakitegeera nawe kennyini waŋŋambirako ddala nuŋŋamba kiyimba yanumbye biki amaze okulumba kati weefuula mbuno tolina byoyagala nkugambe kale zeŋŋeezi kojja lindako ogende kasoke tumaye okwogeramu bulungi nekyeyakaŋŋambe kashi abeeko kakufunirayo akantu akatonotono okimanyi gwe munange tosaba kujja wasitera n'ogendawo otyo awo nange nkukutta awaluma naye wali ssebo obadde owaganyadde bwe nga tomanyi kiriwo tomanyi nakyenkutaasa sawa yonna bajja wano kukungubagira gwe
Bota yangu kumanga amagezi gagendo kusala yagala soka sanye obujulizi bonna bonanga buli abadde amulumirizo obujulizi buwedde ogolowoza wabagenda kuzza kochi abagenda kuzza kochi chimba agenda kutta kojja Shakira chi gwampisani hata weno ntunuira nga taina makulu chi nina chenna koze Mesha kila kankujukiza ekintu kimu mu bulamu bw'ensi lero gwalina enchanza alina nekirala njagala ombuulire buzibu kikuba wenna otunuulira ng'obatunuulidde ki gwe buzibu nera tolina makulu nze buzibu kyogamba nze buzibu gy'oli kwegamba bino byenzija gy'oli nga nkusabiriza ebintu byo bye binfuula obuzibu gy'oli ajala nja nali mmanyi oli mukwano gwange ng'era nkwagala nnyo naye gwe mukwano gwe mulabe wange nnamba emu ajala kankubuuze otandika otya okwogera ne Carlos ku ssimu ye ssimu ya Carlos wagijjawo oyogera otya ne Carlos muba mwogera ku ki ekyo kye njagala okumanya nnyabo amazima galeeti sigenda kwegana nayogedde ne Carlos ate sikiraba mbuzibu bwonna nga mwogera ku ki Carlos yabadde ambuuzaako obubuuza nga era wemmanyi nti Carlos bba wa mukwano gwange akubuuzaako biki yakubuuzaako soko sibitegeera akubuuzaako ngabi Shakira kwegamba nze okwogera ne Carlos buzibu nnyo ngaate Carlos mukwano bba wa mukwano gwange ne Tumani chamanyi chetuwa yogede, just ya badambu zaako, that's all. Wabula mwana gwe ajala, sagala kumanyira, nesi mjoo kubila kakolo sinze na jikugulira, ojo manyiro ozunga, kasirani gwe ozunga. Weno, to ina na woli, oli yao, omanyira, ozungo kubila kakolo so yagala kubaba wangi. Banae ajala, aja sagala onjija mumbela kana gwe, kalabi ka uzumye, mbalika wano gwe ojo okola nze njija nkubila babao. Tuliba mkwano nali manyi tuliba mkwano. Nze ngamba ko kubabbabo. Nkwadde ebintu bingi nnyo n'ekyo bibala. Nakwe simu yange njaga nakusawuka ngene wegi yange jimpe.